kale kupalwa n'extra kwoli twakedde n'amawulire aga Abba Makasi mutabani wa chameleon mbu akobongola Michelle muwala wa Desire bana bombi beeyonoonye nze wendaba kubanga twandigambye bombi bwayononeka dda oba bombi bagezaako kwagala kweyonoona kuba baana bato abantu abasinga bagamba naye nze nkakasa bantu bakulu kuba aboyo yayimbako namuwulira dda nga nkyali mwana muto Abba yayimbako ebayimbanga ne ba Red Banton abo yali rapper lwakuba yali alirapenga bintu bya luzungu Abba oluzungu Uganda ne luboola na bwatyo nalemererwa kwe kugenda ebweru ku kyeyo era jjajja Red Ba ennaku ezo zonna abadde complaininga Abba ndeka atya bayimbanga ne Red Banton ya misala bya noonya mani so Abba muntu mukulu nono muganda wa Desire si muwala we muganda we ate tugambe kino nange bantu bakulu wetunayogerako mbu abaana mbaleke ebiki so kale tukkiriza nti bantu bakulu so tulina okuyiyenga gye tubafuulamu abantu abakulu Michelle mukulu wa Desire luzinda Abba bebatandika ekyo nkyogedde batandika ne ba Red Banton okuyimba ne mukaba Katonda ensi eragawa laba Abba se bali mu kunywegera gy'emyaka oba nali enkola ki nseyonoonese so ebikolwa ebyo sisuubira nti birungi wera omwana okuba ne girlfriend si kibi naye ate public kati ffe abaana baffe baboonooneka nze wendowooza baboonooneka buli walaba ebintu ng'ebyo omwana omuto akeesinga mwana munne bandibanga tebijje newe nze wendaba wane waffe oba lwakuba babikolera eri ewaabwe mu America gye bali kale kupalwa n'extra kwoli